Yes, cool ProGen Media ate yomatu poliisi oluvanyuma olw'okufuna ebiragiro ate bave mu maka ag'omukulu Bobi Wine gye babadde bagumbye okumala ennaku ttaano ate kyaddaaki bonna amaanyi baagazizza ku nguudo naddala ezifuluma Busoga Region. Bano ate mwattu beeyongedde okuba nga bafeffetta buli mmotoka eyitawo, buli mmotoka ne booda ez'enjawulo baagala balabe omukulu Bobi Wine ali ludda wa. Booto banyumiza kirala oba mmotoka ki kubanga bagenze okizuula nga omukulu atambulirako ne mu takisi olwo ne yeekuba bu selfie ng'abayitako bulungi nnyo. So ye mukulu Bobi Wine era nga bakyeyongera ogenda maaso okumunoonya naye nga gwe banoonya naye aganye okulabika abalumiza omutwe naye nga ki ekimunoonyesa kumukwata olwo bamuzeeyo under house arrest ewe wali emagere. So yembeera bwetyo wekyali ye Bobi Wine agambye teri kuzikiza era bannayuganda be bakyamukweka mpaka wanakowa nagamba kati kanzire ewaka.